Oda ya tomero yo. Obuzibu bonna Allah ekitiibwa atugeredde tifena twandyagadde naye Allah ekitiibwa atugeredde ennaku zino okuva lwetwava mu COVID abantu tuli baavu ddala era tusaba nga nsinzira wano nsabira ddala nti ababa nga lina n'obuyambi obw'ekika ekirala nga tuvudde ku kino ekikolwa kya jjajjaffe Ibulahimu era batusuule omukono munaddala ngaffe bayimaamu bwe baategedde nti waliwo embuzi ze bagenda okutuleeta bagenda tugabira ennyama abaana babatadde buli mwana aganye okudda awaka olw'ensonga mwana agamba nti njagala nfune eyange jjajja nze ngenda kwokya maama nze ngenda kwokya ndabe nga ndyako n'olwekyo twebaza nnyo ekitongole kino kyebale nnyo kyebalira eddala baalakallaawu fiikumu njogera nga nfukamidde kitwagala okwebaza abantu bo United Arab Emirates okutwalira wamu bannayuganda bagimanyinga Dubai n'okwebaza Darol Birri n'okwebaza aba Islamic Center for Education and Research n'okwebaza abawalimu ab'enjawulo abatukwatirako mu mulimu guno ng'ekigendererwa twagalamu nnyo obwenkanya n'okutuuka ku buli muntu tusaba Allah subhanahu wataala akkirize abo bonna abaasaddaase saddaaka eno ate tusaba Allah subhanahu wataala efuuke ya mirembe na mukisa abo aba bagibanyeeko Uganda eno nga bwe mugiraba olwaleero ennyama kilo ya 1.5 olaba ng'ekyangu naye bangi nnyo abataagiridde ku yidi era abantu mubalabe nammwe ng'ensanyuka gye bakoze eki gyebasanyuse tebasanyuse kuba nti tebalyanga ku nnyama naye basanyuse olw'embeera nti waliwo abajjukidde n'abawa obukumi ze twali twetaaga okutuuka wansi ka tulina amazzi ku muzikiti yite gaali ngawo naye kati weegali nga yasinze nga yasase nayikondo eggolo twali tulinamu nayikondo zaalinga Zatweyanze gemwe bale nnyo mwe balire ddala Allah abaddizeewo we mu jetsanse nnyo tusanyukidde ddala Budde buno kankuumuzeemu nkomona ekitundu kye tukujjidde mugebu